Previously on My Chance. Sali dakika bibi mana go kubanga ebanga limbade maze dala sala omuntu go yagala dale banga limbade maze ebanga sala nawe so ne nawe so sala. Gwata sobola kumanya noka de chituli chechino kampi mire wanu Opamye kunguru nebikoko mabyo kozisezza bowesangu do bisudde bali nebanake Bwo tusobola kola bikoko maburungi bikwata lisiwe kwekwe Ano tato lowoza mbu nno kuba lowoza ako. Ate kiki? Lwakuba ekinneewunyisa kiri kimu. Embeera eriwo yonna nga bw'eriwo okuva lwe nazze. Anti obalaba balabye ekitenge. Kati batandise okunnoonya. Rasati. Rasati. Nange taata nkugamba. Olaba okuva lwe natuuse wanene. Embeera eriwo olinga atalina kyamanyi toli bathadi wadde n'akamu obulamu obutambuzanga atalina kintu na kimu kigenda maaso mu bulamu bwo kibi. Kati omuzadde ayinza okulaba muwala we ng'ayaze omukyayira okuva ekibuga n'asigalanga bwala era asigala musanyufu. Era lisanyu ly'olaba. Lwaki ekintu kya golooba okubula ewaka wano tekirina we kikubathalingira n'akamu? Mwana wange. Tewemenya. Uyo goloba muze. Tataguli musayi gwange. Simanyi wokera kumacha nongamba muve. Oli mwana gwa muze. Sisobola kubeera eri ne bankubira simu ne bangamba nti no yabuze. Nembeera eri nefunutulo era nkwewuunya. Okuva lwe natuuse wano nkulaba oli nnomo toyina na kikutawanya wadde n'akamu. Wabula maama emirembe gya mubuze. Oyinza okugamba yamuzaala yekka. Kiki taa? Omuntu bw'obeera omusiru era osigalira ddala ng'oli musiru gw'alina amagezi wavaawo n'ogenda mu kibuga naye ekyana bwe kiba nga kisiru tekirina amagezi era okireka n'ekisiriwalirayo kiri wano kiremeddwa n'okuwasa kyalemera ku luggya kati oyo goloba balina amagezi. Taata olaba oli muganda wange yesi gw'atuzaala muntu omu ye atuzaala ne buli muntu abeerako n'omukisa gwe nze nnyinza okuba ng'omukisa gwange guli eri ku kibuga goloba ng'ogugwe guli waneno ku kyalo. Kati tosobola kubeerawo n'ojjajenga mutumbo n'ali waneno gw'oli eri.
okitegeera ekyo kikyamu taata nze nkuze okutuuka waneeno goloba omuyisa bubi goloba omuvuma goloba tomwagalirako ddala naye nga lwaki kiki ekikutuusa ku pointi eyo kakali nno muwala wange olina kyobali tamanyi nze goloba kitaawo nze ne goloba oyo mutankana sikakasa nti nze muzaala kubanga ebyeyisa byeyisaamu sisibwe neeyisa taata ensonga eyo nkyamu ekintu kyokola kikyamu nnyo omwana oyo ne bw'aba siwo oba omutankana oba kiki oba w'oba siwo kyokola kikyamu kubanga ye tayina kyamanyi ate era tayina musango kuba si ye yeezaala mmwe gwe ne maama mmwe bekikwatako era ensonga ezo zirina sigala wakati wo ne maama kubanga ggwolowooza empisa gy'oyisaamu ggolooba ebivumo by'omuvuma enkuba gy'omukuba ggwolowooza tebimuluma olowooza kifaananyi ki ky'omusiigira ng'omuyisa bw'otyo masi ensonga za ggwolooba zeesonyiwe ziveemu era ziviiremu ddala taata Goloba asigala mwana wo era nga gwa muzaala. Masi! Wanji! I'm fine. Omutima gwange gukoze warm welcome. Tonyimirira kugero tule wali. Mukulu, weewummuze. Weewummuze. Bino nabigamba nga binaatera okubaawo. Munange, mbaddeyo ne ngamba kiki ekiyinza okuba nga kyalese Masi. Okumanya, I'm happy. Omutima gwange gukola beating joli. Mpulira njagala na kuyimbira. Hii munange. Zine nsonga. Zezu zinali nkugamba. Nkugamba one day. Nja kubanga. Nze muko. Oh. Nengamba. Oh. Siso yina kusulirira. Nga gwoli muko wani. Makamu no. Hii. Ito jini kukubusa busa. Masi. Inda vile wa mama. Gweka uchi. Nakugambe tula wali nzato nyimirirako. Olabikide mukadde wenkwagaliza. Wano sebo si wa chairman, ntindo jja kujja mara jaga asamira wano. Akati kola vote. Ne kitaawo obanyoko nabo bali bagalo kubira ba chairman. Kawuchi bali bagala. Kati olwa kubate basobola. Hanyi ne baseza ala bamu bate beta ga kuba muna magezi. Ah wano yita wa chairman. We asamira ujonde. Kwatampola. Kwatampola. Bako wokoma. Kitu kina kugambi ono tayina magezi. Alinga bwola bagoloba. Bona basiru siru tebategeera. Eh. Ile bucho yenze. Akola kola bwoti. Kola bwoti. Bwemba sitegeera. Nange inkwato ntwalo nkube zaala ngabo wakubyeyo goloba. Kwagamba otugato omugetto. Ogendo okube zaala. Kawuchi soko sirike. Kawuchi. Tata. Mukwano. Kawuchi chayogerako kimanyiko. Tata nsaba katonda ebintu byo obenga tobimanyi. Ani musiru. Aha. Oyeba sibitu fo katonda tali iyo. Yitira yo bwiti zogenda usabo. Kawuchi. Ola byolesa wali. Ngenda mpola ola byolesa. Nja kukuba nakamba ako. Ha. Eh yeye. Gana makasi atego singa si chairman. Singa nakubye kubye dda. Eh? Ola gana makago zemu gange. Ola byolesa wali ndo takali liyo. Liyo. Diryo okimanyi wano wonawo naze ngenda okusikira chalo kino kyono ku very pakeri Kawuchi obusirusiru bwobo tobuzza wano nkwata mpola ngana makambo olumbya nze kwikalwa chairman usawe no inaku sangala kona misango ne Kawuchi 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 olaba cho olaba biole simu wala wangi naye mukana agenda olaba omunyiziza muwalawo muwalawo nze simu kazi wange Abeno Ee Gwaliwa Osibye te chama Gwaliwa Yenza mase muwala wa Francis Francis ono katamira jobyo Ee Chama nikati echo yongera ko chacha Kati we nkugambe Francis obadde tomutegedde Aha naye Gwemba de sikulaba we wa Francis Yenza abadde kukibuga. Gwa abadde kukibuga. Ye chama. Wama. Nese mvili je basiramu ebinzali. Basiramu ebinzali yo kukibuga jo badde. Chama ne kibadde kindese. Sibye bino kunvuma.
abajja wano nga baagala obuyambi mbuba wanga chairman w'ekyalo naye nga bali mu mbeera etegeerekeka sikola ku bali bwereere ddayo oyambalo gye nkukoleko kati chairman wano sambadde oli bukunyanga bwe wazaalibwa Chama, niye chibadde chindesa. Yeno kunamide Francis. Chama, ni goloba ya buze. Abadde ayinza obutabula. Wamuku bibisirani. Chira mikana ye wamuku namira. Kati nafo zotu kunamide. Otuku bibisirani na yeze siku mikabisirani. Nenye ukajia kubula. Kweye mkunama jo kunama. Uliche ya mani. Oboli woku tuvuma. Wajja kutuyamba oba kumanyira bumanyizi bwa. Nambi kakyalo. Kakati ekintu kyangu nnyo. Daye wa kitaawo Francis. Nabe binzali mu nviiri. Yambale engoye koma ongu kolepo. Mukuru. Wefuge era we myaka gye kitiibwa. Wano sambadde we bakutuma ali obwerero twalanze. Ali obwerero nga tayina ako kagoye ko nanga alinga bwe yazaalibwa. Nawe mufaanagana. Okimanyi nti nno bw'obeera awantu nga Chegwari mkula kula na nongo mkwa mkwa ndeza tala nekwebaka. Katiche ya mani. Tonetega. Nze nebwone ya mbula newe marengu ye kumubiri. Nonetega. Tonsobola. Nze to mmanyira. Katikuwa msajia kwa mkulu mkwetege mkwetege kwa. Kwa hivyo wetega kawuchi singa abadde. Hey. Kawuchi kwa hivyo wetega. Na ye tobusobola. Talina u. Sima nyo busungo inakubanga naganye mutabani u. Kati nchitege bde. Gwo ino kuyamba famire yo okude nguru. Mwanyoko ya buze kumukunamira. Francis omwenge gwanyu ogonasirwala kumukunamira nenyoko naye ja kugwedda lungo omukunamide genda wetereze nyo oyinzo okumanga ebyokola toyina oyino busungu bwo bulala nyo kubanga kati nze simanyi wa wenchami ate nechirafa yo information sisobola kwetega muntu ngagwe oli msajja mukulu olimeddwa kuwe emyaka gye kitibwa oli kunze nze nzize waneno kusaba buyambi wabula si kunangira ku ngabwe nyamba buyambi bali kunyagenda okunamira abe wa mwe kila bikane kitya wo kutambira abantu wa malamu kunamira Weva nga bikulamia byokola oli mukula baba basiranye na bakoze batya Kologu, obato manyi kwako. Uyo omukunami ajia uyo omukunami. Kinawe cha mukati ya mukati. Omukunami uyo. Kati ya mukulu taina magesi. Nata kunya mbabla siku unde kanta. Masi. Mwanji. So kuleke wazedi. Mbukuze. Nze nazejo anaje daba weno wambu yonsinga nokunsinga obwa nkusinga nyera nyera nsinga noza kati okwana nokwana anza bakazi mbatia mpozi goloba goloba ya kwana kwane nnyo iba nayo ogedde ku mwana tu mtu amanga bibi ebya batuse ko babinyumiriza na empuliranga ah natide naye chibi Chibimu nange. Tugenda kola tutia. Nze gola banze mva wa chairman. Naina eta nyambi. Ubo msajyo yu. Bana imu ine chizibu chaka sajja. Bana nze chachisajja chantama. Chachisajja chantama. Sima yane chitabani chacho chisanzeyo. Amu nae mtabani wetabadeyo. Na ye nsanzeyo msajja. Anjasa mide. Mbu sima ye mviri nsike. Gwali ya labi ye mviri zebasika. Ngojeka amalaga kitawani. Bana kisaje chunze chanta ma. Banta ma. Omwana amalo kweba tudde obusiru siru obutategera n'obutoleto ebujudde kubbo. Kati ntuse ensanze yo chairman. Bana yoba mumubera omutya naye. Era nebuza katonda lwaki dala tutuyambe chintu echo no tachi. Ate esala nkambwe. Wakiri na falumune mutabani we bombi ne bafa. Nebwo kyobo manye kyankoze. Omusajja mvumye Nenka kananga chenna kimeyo sikifunye era mvuddayo ndi musungu ngobusungu bunzita. Awonze wengambira anti Katonda batu yamba abatte bombi. Tata n'omwana bonna baffe. Bali abantu bakisusa amalo obutamanyi obutasoma kwe batudde. Nzanyesa midde nevayo nga nange muwadde. Kubanga ekyantu te takikoze. Azate ate nyo nanja samira nevayo bubi nyo nange anti bwe zivaako mmanyi. Kati Ekibadde kintu te kumugamba ku bya goloba naye tanyambi. Naye nga kyangu saba. Ola oteekwa kubanga oyo omwana omanyi. Tomanyi.
musajja nze mutya mase. Oba manyiyo tugendeyo. Oba kyamaniyo kutuyamba alimeddu. Tugende tulabe at least tumanye oba gyali oba alibulamu oba alibulungi oba mulamu simanyi mpulilanga siteredde. Ate ne mama embeera gyali mukale yokka yokka nedaliki. Mase nkubulire. Ekitufu okubeera lowooza ku mukadde mulowoozeeko nnyo ne nange mbadde nkusaba ondowoozeeko. Lwa nsonga ejja. Maso omusajja oyo nze abasajja oyo omusajja muyanja ku luli eri ku olwo lwe yajja n'abasirikale lubeerwe baatwala egundi omufaliso omusajja nkugambye yali mukambwe nnyo nga talina kigambo kyonna kyanyega nga talina kyakola ki wallahi mpulira nga nze ogende ewuwe ntyayo ntyayo saagala nkulimbe nkwegayiridde omanyi kakati olaba ekyandeese ku kyalo kuno golooba okitegeera nzikiriza nfiirwa emirimu gyange giri yali tegitambula okitegeera kati ate wenkwata ekkubo n'enzirayo nga sitegedde kituufu kubanga n'ekyamaani alemeredde okuntegeera nnyambe mba sifunamu mba sikitegeera kitegeeza tugenda beera wano maama talina mirembe siina mirembe tetwebaka banange kwegayiridde tuyambe kyekituufu wallahi era tekikola mawulire genda nga totegedde kituufu kikirona ekyaddala ntyayo nyamba sagankulimbe masa ntyayo omanyi kyetubatuwa tugende tufune maama tugende fena wekunaabeerako omuntu omukulu nkakasa ya at least asobola okwogera ne mukulu munne ffe bayinza otuyisaamu amaaso nga olwo olukyamaani lwamwe kye lunkoza naye tunalinakumanya kati noono yavudde wano nga mmanyi agenda okumpi akomewo naye nasawa za kaakati obudde bubuno buwungeera buziba siraba mwana ee bannange bannaye mwana wange ozije munnaku ee maama maso wange mbadde wano nga ndowooza mwana wange naawe ogenze mujja kunzita kankubuulire maso ate yinza okgenda nga sikusiibudde naawe mbaddenga tandise tokaaba naawe ensuuli nange mbalina muli bubiri bwemuti kati mwenna bwemunandekawo ani ansigaza mate weeraliikirira nze ensuuli wabula kanzije kiki ngoze misinda ate bwolekanakugyeri munange olio tekiki ate ekibadde kwonzi nze naye musanze awo naye musanze era talina buzibu kuba musanze nze nanyumiriza nangamba munaava wakiyamaani nabinyinyonnyola byonna byonna nebyemutuuseeko era nansaba nangamba mbu mbawerekereko tugende tugende eri ewa muyanja otutwale ewa muyanja tutwale omanyiiyo ndowooza bulungi nera lwakuba nti nze mugambe ekintu kimu nti naye naabeera mbawerekedde sigenda yingira munda ngenda koma bweru gwe tutwale otulage nti weewali nga bw'omanyiiwo gwe bw'otutuusaawo totuuka mu nnyumba gwe gwenda ffe tujja kwetukweyingiza mu nnyumba kale bw'oba okkiriza tukulembere bw'oba omanyiiyo nze manyiiyo nja batwala manyi ekinguddeko kikyata ate looza mbadde siva wa chairmani wesangidde bitwamu mati ngambye onaatakomawo kiki bannange era ge mazigo osanze enfulumula gayiikanamamaganaanawe togwakaaba buli kaseera gobeera ogaba kunzita baana bange kasaakunyeewo munange kankunyumize ngenze wa chairmani chairmani anvumi nanangira mbu nkunama kusima yange enviiri mbunno nazisiikako nanvuma buli kimu kyatanvumye ku nsi kuneeno nga tekiriiyo kyeyamaani oyo enyini nze neewuunya n'okwewuunya mubeerawo mutya naye musajja mukulu mukadde naye talabika byayogera n'emyaka gye tebirina we bikwataganira ate mwatusibwabeera kati simanyi lwaki akulaze ekiki ekimuggyeko waya kibatabukira bavubuka kyovudde ogy emisindo akagweko kambulemu otandike lekooti mbadde nnyina okkajjamu wemusanga newenziramu nemusanga naddamu nampisaamu eggaali tekisoboka nekaggwa munaye tekisoboka mbadde nnyina olujjamu mpulidde onaŋŋamba ebyagundi nti tugenda akugambye musanze mukubo ne mugamba ajje atuwerekereko tugende omanyinza okukyamanyi okusimbirwa kyagolooba masa tugenda naye era maama nze mbadde mugambye
Hey, what are you doing?